Abatuuze b'Ekyengera mu zooni ya Wakimese bakeredde mu ntiisa oluvannyuma lw'okusanga omuvubuka Namugera Herbert ng'afiiridde mu loogi ya Channel 3 in. Muhammad Ruyinda mukwano gwa Namugera ategezezza nti Namugera yavudde esembabule n'ensimbi Obukadde musanvu bwe yabadde agenda okukozesa okwewandiisa okugenda e bwalaba okkuba Kyeeyo. Wabula bwe yatuuse Ekyengera n'ayagala yeesanyusaamu ne Nekolera Gyange ategerekese lya Brenda eyamukubye sumagiza matumbi budde namunyagako ensimbi zonna ziyabadde nazo namuleka mu loogi ng'afuluuta. Ngoba kuya kugenda bweru njala kujja nfune wembeera kawo katono ngobe kubyogenda ebweru bwe mala ngoba kubyogenda ebweru nja kuba nvaawo njala funa bwe yankubira essimu najja ye actually yankubira ye mwenyini ngaali eri kafukali akafuba kaita platinum kali eri waggulu we namusanga akosa n'essimu ezimu ku z'abaana abawala bakolawo obe ye tekwali yatime saman kati aba abawala ne ngendawo nemusangawo n'abadde akabeerawo enaku ndowooza bbiri yali akabeera enaku bbiri n'avaayo n'adda wanene. Kitegerekese nti Namugera amaze ssabbiiti namba ng'asula mu loogi eno wabula nga buli kirafu nayo Nekolera Gyange ne beesanyusaamu nga ku mulundi guno gwe yaleese yabadde munnakibuga nnyo bwe yamuyise ku litalaba n'amutwalako ensimbi zonna ziyabadde nazo nga munaku ennyingi yasazeewo okweyimbamu ogwakabugu ave mbulamu bw'ensi eno. Tukedde ku makya nannyini loogi ne batuyita nti waliwo kasitoma waabwe bagenze omuyita nga taggulawo bagenze okwetegeeza nga yeetugidde mu loogi. Bannaayo abavubuka mbakuutiriro waleero muleke okumwejjemu amalala ofunye ssente ate ogenze kulera ate ogenze kusisinkana ogenda mu loogi n'abamalaaya. Lwaki abavubuka mwejjemu amalala ago ge muyina? Abatuuze mu Wakimese wagudde enjega eno bavumiridde ekyabawala banneekolera Gyange abeefuulira abasajja ababagula ne babanyagulula wabula era balabudde n'abatambuza okuwala okubeera n'ensimbi ennyingi ze bagamba nti ze zisinga okuvaako obuzibu. Ensonga z'obwegasi ziba nnungi naye obuzibu kwe buva oyo eyamuleetedde okukola ekyo mubi nnyo naye balikimutuusaako ewaabwe. Omuntu yali badde ateeka ssente ku akawunti bw'aba azeetaaza n'agenda n'azijja kuna muntu okuteeka ssente mu nnyumba kiba kibi nnyo. Kutambula ogenda mu loogi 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 okutasaanidde n'okutambula ne ssente nnyingi. Oluvannyuma poliisi y'Ekyengera n'etwala omulambo mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Mulago okwongera okwekebejjebwa era omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango akakasizza nti Namugera yasoose kuloopa Brenda ku poliisi wabula yalabye essuubi ttono ery'okumufuna kwe kusalawo okweggya mu bulamu bw'ensi. Twagala kukubiriza abantu mulanga oba omumanya nti waliwo gy'oza okugoba wano mu Kampala oba oza okunoonya emirimu olina ssente mu nsawo tosemberera abakazi tosemberera abakazi abanakolera Gyange kubanga bo balina ekigendererwa kyabwe muyinza okugamba tumufunye ono kumbe ofunye ki obukyamu. Mu ngeri yemu n'abatuuze b'ensagu nakawuka bakedde ku muyiggo ogw'ababbi aba bodaboda abadde babasuza ku tebuuke mwe bakwatiddeko omu ateeberezebwa okubba bodaboda ne bamukuba emiggo egibuzeeko katono okumutwala e Kaganga. Bakedde kujja n'okubba piki tebagala kukola polapola bakatako omu bamutire ne bamutwala ekwakulu ne bamutwala eyo katono naye n'adduka naye ne bamala ne bamunyonya ne bamukwata ne bajja wano batwagala kumutira wano poliisi ne bakimuwa essimu eve n'akawuka nejja nekolaki nemutaasa. Musajja bambi ayina famire ye ng'ayina abaana abato naalekwa omukazi omusajja yali asula wali ne bamutta bamuyisa wano neekulira ennaku eyamanyi ng'ali mu mmotoka keesi eri omu bamutwala bamuzzaayo Masaka. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango ategezezza nti akubiddwa addusiddwa mu ddwaliro gy'ali mu kufuna obujjanjabi wabula n'avumirira ekyabatuuze okutwalira amateeka mu ngalo. Naye twafunye amawulire nti waliwo ababbi ne bakutte eri ate abatuuze bali okubakuba ne tugendayo ne tubataasa bonna bali mu ddwaliro eri mu Mulago baba bafuna obujjanjabi.